Tulamusiza kwenye gwina atugoberera ku mukutu gwa fe ogwa extra time sports tv era ninyongera kusaba nti subscribe like share comment kali nera ne bachali bo bagambe nti kazibwe Hassan Sava ne Aisha Powers tubera ko kuno ku YouTube channel ya fe ya extra time sports tv ngate tukuweleze byemizanyo lunaku lulunji lunaku lwalero mpakaza UEFA Champions League Powers kakubuze ko ate otegedde nsonga enkulu etulese naye nyongera kubanga ate nkwebaza buterevu ne nkusaba osobola kubanga osubscribinga you liking or commenting ku channel ya Fenya Extra Time Sports TV watugena maso no kubanga ate atugayagaya mko ku nsonga ezebye misanyo wabale kubera ngogena maso no kubanga ate otugoberera mpola mpola ye Aisha Powers nze kazibwe Hassan Sava ku Extra Time Sports TV UEFA Champions League ekire kya Bulaya chikomyeo bigambo byali bingi abantu format eno tebaji tegera bulungi bane kati omuntu tachaze ekota achali omusajja abaddajja tujogere uwe na fetu mukwate wafa malaka ebintu byachu usemu timu bwezibanga mu kibinja mulimu munana waliwo nyazo ogendo okuchaza nenyazo ogendo okuchali obuzibu bwazze abantu bala bikibinja ekimu kirimu ate girona atenga ne Manchester ino okuchalira okusanya ku girona bage ku bintu byachu use ni abadenga ku mutujja fejenja wolo tuzenga tubanyonyola ensonge eyo timu nyingi zigenda okubera mu mpaka zino era emipira jigina kutambula okuva ku lunaku olwokubiri mpaka ku lunaku olwokuna kale na abaddenga bewanira kuva namwe mu muzanya lwakuna mu muzanya ladies night tukumbe niki ebintu byacu usemu Man U bayina omupira gwa Carabao Cup bazize mu kama katona n'aba yamani babanyiga mu mpaka eza Champions League nga bayina mu mupira mulala nnyo kusawa nyana ye mbadde netegereza timu ze Bungereza Aston Villa, Liverpool, Man City, ni timu ya Arsenal. Ze timu ezachikira bungeza mpakeza UEFA Champions League. Kumurundi guno. Waliwe jesawe mu Juventus zanya timu ya PSV, Young Boys zanya timu ya Aston Villa. Aston Villa, ekomye mpakeza Champions League, miaka makumi ya namu gumunga teja, okuva mu 1983. Mbadde netegereza omutende sali wo wachi Unai Emery. Ayizo kuba talina nnyo bumalirivu. I mean bumanyirivu. Mpakaza Champions League kumutendera ejenja ulo waguru. Kubanga ndoza lu ya Semba okukole nnyo bulungi nnyo. Basona yaje ne mukwata ku PSV PSG ne mukuba ebyekyalo isoka juku bagoro nya ya soka juku bagoro nya ali na bamukima ba Neymar nga bafuse ekizibu MSN Neymar Messi Suarez bamutabukira paka za goal za ali mukaga bade ne tegereza Aston Villa eyonge do kuteka ko ubiba bitala ebiraga nti no musajja chakola kitegeere campaign ewedde bajja paka mfecho okuna Season yenu, tebata nisi uwa dinakamu. Ngane weekend bavude mwega timu ya Everton, nibaji wangu la satu bili. Omutende Emily, ainabi ya yonge demuko, banawezi wa Amadonana, azanya Younger Boys. Younger Boys, mbade nje tegereza, timu za Switzerland. Bwe mbade ntunulira kumpi, emipira angama kumi, abiri mwe na ejise NBA yo. Ngabaza nya timu za Bungereza. Timu za Switzerland, zi wangu deke mirundi musanvu. Nge mirundi mukaga, FC Basel. Yeji wangu de Younger Boys inakogumu wabula gwerina sigwa danyo jo juzi wano inago yakolo bula Man United umanye United aine bya fa ibirungi nebibi Aston Villa bichibi olowoza mu coach byasobola okuzimbira ko ngagenze kwawe aino koma wo ku weekend aino kuzanya omupira tibicha aliko nyo byakumula nakola kotya ekikopo kino badi barudo kigenda muko ne wachi liye muko kirabu ezikine bungereza ekino mulundi gumu no mutende singayi wachi Europa League abadamu wangu la kutimu ezenja ulo Sevilla, Villarreal, onujujuzi nga kubwa mani umu penalties. Kwa asu mebatu wala paka mfaino za Europa League. Maulizo sali na mkoro wala golo nyaku imu Azerbaijan. Bichibi olooza. Biasa ulo kuzimbila kutimu kujongela yu kujila ganti chitufu kati esajja kuti. Yeah, of course ndoza konti. Okusoke la dala, Unai Emery bamu kubatende siyaba tegira bulaya. Nwa kwa denga tumumanyi nyomu pakeza Europa League. Agenda kusamba Young Boys. Young Boys tena wakubange kola bulundi season yeno. Yes. Jika ntibachu so mutende sibale to mutende so muja. Patrick Lehmann. Switzerland yoyo. Kati mpira kumpi mukage jigudewe jari. Giba ina muwini ya muji. Basembi yoku wangu. Atiba ina mwana nzalo ya waka. Atiba ina nyuri ya kwe kwasa. Asoba adiba waka wangu. Akubia timu ya veve. Baju kupie goza wa denya. Mpira gwa yugubaso so kubanga ba wangu. So timu tena bikabulunji nyo. Ate kati bobango gada samba timu ya Aston Villa. Aston Villa sofe bati naba kubanga na irabika nnyo bubi. Ndo zangu jo ko mpira sino go yabakuba. Na dira mu mpake za Premier League. Aina basambi agena maso no kubanga ayongeramu. Ate no mukisa goli wonti omusambi
Ole Watkins yagenze maso nokubanga apikinga form ye ate mukasera katufu amukasera katufu akubanga already abadde struggling okuva season eno yatandika nti siganti abadde tafuna mixer nengale medo converting mixer jafuna asoko ati onako olwalino ngabali nokubira ngabasamba timu ya nafa ba young boys yes young boys enako ebya 5 course basembye kubira ngabakuba timu ya mani jukandi mani of late badde tebakola bulungi kubulaya bizimu kutima zibate zikola bulungi asoka timu ya nafa ba Aston Villa Unai Emery ngagena sinka na Patrick Lemeni abamu kwaba batende sali tebana bakubanga bakola bulungi yes young boys eriwaka zizimu kutimu zemanyi ntiziteba omupira by the way akubanga young boys eyo mu Switzerland etera nyo kubira ngeteba omupira ne timu ya Aston Villa obo jetegeleza abasambi berina ina goalkeeper abamu ko bagolokipa abasinga erina defense yabo simbi then we took down wakati wabayongeramo bajjawo omusambi Douglas Luiz ne balinga abatamujjawo nti omusambi Amadonana ati ya pikingirawo yakateba kati goals 2 na dira season yeno kumpi ngabali mu gege miyaka kumpi yemu kumpi emyaka nga gege mu kati bogatta ko wano maso nti ole Watkins wabataliwo bani na kine kine nti John Duran abamu kubasambi so far babadde abalungi weekend yakubyogole yabadde mpomu yakubyogole yabadde nunje nyo so olabanga Unai Emery atai nakone kubasambi abalala basobola kubanga bava ku bench Leon Bailey simayo bana abakomye kubanga badde mulwadde nsonga lachi akumpira ogusemete yagusamba kanzika mugando jaska badde kawali nono mulenzo omuto Ramsey na Jacob Ramsey ne wali so olabira dalanti Aston Villa bali na abasambi na dalanga ate Switzerland team ya young boys struggling nga bwo kugamenti yes nabo bawangudde ku bugenyi andoza ko nabo kigena baya ambako kubera nga bazimbirako na bila confidence yabwe n'ekyo kubera nga team ya Aston Villa ne kubwa omupira kinzo okubera ekizibu no kwa denga ate Unai Emery kubulaya wano mumpakeza iwe fa champions league ada ruddo zigendamu ate ne team ya Aston Villa yenyini ndoza ngo giye ko omutende sieka tewali musambi no mu akubiye ko mumpakaza iwe fa champions league mbasera bidendoza ngo giye ko Ross Barkley I think ku team ya Chelsea ye musambi yali akubiye koko so bana basigade nabo bagenda kola debut yabwe ndera kubulaya asondoza anti team ya Unai Emery wana bagipanze bulungi asobolo kimwa mupira mugwange la Switzerland Unai Emery yomu kwa bato abasomesa abatunulidwe nnyo kubanga biyakoze mu Premier League biyabikoze kati Champions League enzo kubera maka nene nnyo wakati mu kumbasaja mu kumuja ajinga balabe butya baso kubera ngateka ukembera katuno nnyo Aisha aba champion Real Madrid bazanya runa ku rwalero waliwo ko wachidi amawulira amalungi okuva mu nkambi Jude Bellingham akomyewo awulio Chumeni mu Falansa akomyewo oluza mu continue watch the coach Carlo Ancelotti ayizo funa obuwerero bwa basu opera nga rotating mu coach mweno because eno team ya Madrid osobola okuwa bonna bonna abasoka ku papula ba Man City olwo mutindo not coach n'abazanyi inenge gye beyisamu nga bazanyi mpira but Madrid bojirulinga out mu UEFA Champions League then omuntu omu asobola either kusoka tunulide lwachi ensonga zo azijamwe gumba yemu kwezo timu joinzo kuloza konti is a tournament team mu Champions League kino chikopo ya chefuga mirundi 15 S8 ni mirundi musamu pulu ne bani mirundi mukaga mukago labantino waliwo ko mile ze yabalika bazanya timu ya VFB Stuttgart ba newcomer mu chikopo kino kuva 2010 tebajja Madrid katuno nyo bichibiruza Carlo Ancelotti byasobola okuzimbira ko kongera ku mutindo timu no kuba detambula kubanga ne mu La Liga bade tumanafuna nyo wins yao zikanga penalty nyingi yes Stuttgart no penalty teba yonte oba ziwa we but timu weti iruza mu kono Toni Kroos ina bingi nyo byagenda nabyo wakati wono yeah of course timu ya Madrid bage na maso no kubanga basitwagolinze mu ko season ino yakatanika ne bisere bisinga tuba mind batira kubanga bapikinga season yawe natiro kugwa ukira ne season yawe de anti yeso mutene sitana bakubera nga agena maso na kubanga akomya ofomu baleta mukao musambi Mbappe Mbappe kati ya Pickings kuba kati yabatebedde ne goal indala na damu pilo gwa sembye yo timu ya Stuttgart bagena kubanga basa ama Stuttgart zimu ku team so far season ewede yakola bulungi nyo ali ne season eno ogiraba anti mpira kumpi ejisembe ebiri baji wangude bachimye mpira ku motion guard back bachimye ko mpira so olabanga zezimu ku team zota sobola kera ku macha no isama so TS Madrid tuba mind balungi nyo ku Bulaya ati bagena kubiranga basamba team kumpi ebadde mazaka banga nga tekuba ku Bulaya bo kitegera kubanga ole basamba bagiza nyo omulundi ogusooka mu byafaayo ekikopo kino kitegera Stuttgart yayongera mono omulenzi Dennis Undevugo bajja ku team ya Brighton omugirimani oyo
Omulenzi okuva yagenda kubwazike season ewedde yateekawo performance ennungi era kyawaliza ne ttiimu ya Stuttgart n'emugula nno ssente ate nga ntono. Wa Brighton mu kumulooninga baateekamu busente ate omulenzi n'ajja n'akolera ddala bulungi. Naye nga Madrid of course omutendesi agenda ategeera basambi ki musambi kyalina kubeera ng'asambawa. Akuba kusinga ndowoozaako nti Madrid ekisinga bako batukirize tugana Asani. Enamba ya Toni Kroos basumbuwa nnyo. Yesu bano abalenzi bakiwamaani tosobola kubeera nga omugeraageranya ku Toni Kroos ate ne Luka Modric naye akuliridde nti partnership yaabwe ndoza Chumeni bintu byakuba byakasemiro kibamuletera then Federico Valverde omulenzi ono ya yagezaagezaako ni shati namba okujimu kwa soloma engabo okyogedde yagezaagezaako oli Toni Kroos is class above the ordinary wetago passing ate katinga bogatako Luka Modric aso na Madrid egezaako kubanga yeyubula okuva era ndoza ensonga lwaki bagala nnyo lemera ku Rodri wa Manchester kuba Rodri ate akubira ddala nga akuwa possession awetago passing awetage mifumbi nateekawo timu etambulira kati ku kitu kutambula ku speed tukendeza omuliro so konti bobo tulwede timu gye balina Madrid ngate bakimayi bulungi kubuno bulaya yakyuseemu ku sibi ebyaluli nti olina okukyaza empiira enawaka enakubuge nkiba kitegeeza mugenda asamba emipiira munaana muli bali basamba emipiira si mukaaga kati kyakyuseemu konti oba ngoli waka jaya ago omubuto owangula omupiira gwe ate nti kyakyukidde ddala nti waliwo kuba nti mugenda kusanya munaana naye kati ebintu bikyuse nnyo nti omuntu gw'okyaza ate tugenda kumukyalira nti luli obadde ozanya mukaaga n'ogamba nti ankubyemu kamulinde nga abasajja bange bawonye kanjoga katya kanesawa zino olina okubeera nga gwe omuntu gw'ofunye ewuwo mukube ogende ewuwo ati isi omukwakuleko ki oli omulala mukwakuleko amaliri kubajjukira nti okuva kuwa omwenda paka kuwa 25 ate balina okwekuba playoffs egyo emipiira giba giwera okitegeera najjukira mu kuwera tulinawo international break tulinawo obuntu ntwawo that United izanya kalabawe inagenda okujja mu Europa League nga luwa abazanya bamu abanuusa chokate okuma weekend so ndoza konti Madrid nza kulwange balina buli kimu ekyetaagisa omupiira ogwo gwangu Stuttgart jatekawo embeera kuba fomu yaabwe badde nnungi yes impira gisembye ebiri atete ba soka ti Madrid ino kuberanga babera begendeza nyo ku mpira anatera kubagenda kubanga ate basamba na kandi ndoza konti mba wa age okuberanga mpira guno basobola okujja mu akabonero ya kuba Madrid weberanga eri waka kumpi Madrid etegeleza emipira nsanvu mwena gibagenda osamba etebeka wasiga de mpira juna bamutebe ne mipira gi yasemba kusanya mu Champions League muka inakodwa satu baji konkone satu kugamba yagenda nokubanji bwanji bawini za basaji ndoza konti Madrid de jago angulogo mpira ku game igenda kubera nako olwaliro esubira okubera mukono obugombe so mpakiza bifa Champions League ebintu byakute wansene waguru abasajja batusa format bobanga tewenyeza nga abazanyi bote bali stede bulungi oyinza okwesanga ogude mukawunye mu owabasajja mbadde netegereza timu endala AC Milan bazanya timu ya Liverpool ndoza game eno eina bingi powers byegenda okuleta ekisoka coach wa Liverpool Ancelotti ajja mu game eno nga kimanye tino waliwo ko sija gambo kumukubamu ebituli mu match ya weekend but aina mu ekyekango chabade ekyekango waliwo timu ekujja ko unbeaten yes mpira esatu musajja bado genze unbeaten yi abade na yamaze atenga tatimu mpira esatu kuva ku final ago natakuba mpira yo musajja kakati ogata ko jine esatu ku timu mpya atenga tebamuteba mu chongera okulaba osoboga matina zanyide wani Brentford Ipswich Town hati yakala tumugame ntino but timu nyingi nnyo ezize nga zibonyabonya abasajja aba banene ne Nottingham Forest obanga of all teams yevudeyo nijani kubira kwa Anfield wabereho wecheka ngo powers tuvembe Nottingham ina abazanya balungi mu masa abakola batch erinnya lya Nottingham lisigala livugira mu bantu abalwanira ebifo ebutasalwako naye yakyogera konti wabanga timu eri mu bifo erwanira okumalira mu kye 10 ku byomupire Federico Chiesa asubiddwa okumuwa muko kuba yakyogedde nti agenda kuzanya ne ayinza obutatandika but ayinza kuzanya muko ekisooka baddayo waka agenda kuba mugwangira Italy Federico Chiesa wabwe waka bazanya AC Milan Liverpool wegenze ku kisaawe ekyo bobala campaign ezise emipiira etaano emipiira eneji kimyewo ekyongera okulaga Liverpool nti si ya bulijjo ekirala Liverpool eno ebadde ejonyisiza AC Milan matches sembyeyo ne timu ya Inter Milan yabo babadde basinkana nnyo bannaye bayira Liverpool ade esamba nnyo nduza ne mu final bijukira final bili za Simba ya 2025 ya 2007 buli omu yagenda wangula kemwe obuzibu bwenda bawo olwalero ntino match eno
bulimanyizo okujanga yagala okuteba kugula ezuwira kubanga bino ebintu bya gulu bigenda kuyamba abasajja mu kibinja kino esibera akimanyi ali waka tajja kudamufuna mukisa kusamba Liverpool na Liverpool akimanyi ali kwawe tajja kudamufuna mukisa kusamba ninyonta eya Liverpool mu weekend bichibi osubira Ancelotti okolotetinga mutu ayogera ko wano ntino abazanyi bana bamwa bawadde mu international break ojukira wano nga tushogera nti lwaki kocha ona batawa muko kuba na bazanyi bana nindi wuza nno Federico Chiesa ayinza okujja nazanyi machi ya Nottingham muzibu na badendo wuza so Liverpool baka ko natu omulo musajja ya mujayo mwangu nnyo ibintu bitabusi nga yabisi olowoza AC Milan eina abasajja ba Lafaulia tieteke okakatisa mu mbeera Ya ndoza ko AC Milan aba bade basuagolinga baila wajukira nti bago bo mutendesi ne baleta Paulo Fonseca Paulo Fonseca omusajja mpotigo ya yagenda maso nokubanga bataba in fact mpotigo wa kubiri okutendeka timu ye Italy mu Champions League kuva ku Mourinho 2010 timu ya desuagolinga kuwe mpire na in fact bafunye win yabo yasokere dalanga bakuba Venezia zade goals nya kubwerere naye bakunganiza points 5 mpira na fomu yabo tebadde nungi by the way atokusinga ku timu ya Liverpool Liverpool yakubiddo mpira na hate babadde ne fomu nungi okusinga ku timu ya AC Milan ndo basema okusinkana yali yagen Klopp 2-2 season eno season ya Liverpool yaguchi mu mpira wajukira ni Chorigi ne Sala then to Afrika Itomori na ateba atimu eno tayina chechuse in fact abasambi bonna bonna abaliwo ku timu ya AC Milan bebamu ku basambi almost abaliwo ndo zango jeko Yusuf Fofana go bayongedemu wakati nerenda zono omudachi bebamu bebasambi so far balinga abapya ku timu ene yasemba okubera ngesamba timu ya Liverpool of course ne ku Liverpool nti devotionally gitali iwo nolaba nti timu ya AC Milan bobo gitunulidde nti omustende sitana bakubera nga apikinga kubera nga gena maso na kubanga obuli awazamu kubera nga alete ekitibwa kya AC Milan kuba sizoni ewedde ebintu byatambula bulungi nnyo nga bakamala okuwangula Scudetto ebintu ne bijja ne bakola ki ne bibatabuka ku naye balina kwalite y'abasambi akuba omusambi ono Yusuf Fofana bwe bayongeddemu wakati musambi wa njawulo omuddugavu oyo gwe bajja ku timu ya Monaco musambi wa njawulo nnyo era ensonga lwaki amatiimu mangi gabadde gamwagala naye n'asalawo naga nti njagala ki njagala AC Milan nti alina ekyenjawo kyagera maaso n'okubanga akuba so atenga bali nawo n'abasambi in fact basayininga ne Alvaro Morata wembaseera bidde nti bobango ino red Alvaro Morata gwe tumanyi nti abadde mulungi ku timu ya Atletico Madrid ne ku Spain of course bali nawo Christian Perez kina yabadde mulungi kuba wakati bakubisawo Ruben Fertschik ne bakubisawo Renders ne Yusuf Fofana in fact eriko n'abasambi abadde mu Premier League kuba wababanga bali na Christian Perez ki Afrika Itomori ugateko in fact ne Tammy Abraham bamusayininze naye jali deno gateko no musambi Ruben Fertschik kiba kitegeza nti abangereza kumpi nga bana bagena kubira nga badda mu sinka na timu ya Liverpool atenga bamanyi nti bali bagisandieko so laba nti timu ya Liverpool wanu mpira gwasembayo ngojeke kyo kuba nti bali mu ko bukoowu nze kye nalowooza nti ekyasinga okubeera nga kibakuba n'okuba nti bakulietinga kitono nnyo emikisa bakulietinga mitono nnyo naye ku mulundi guno omutendesi kimanyi nti agenda kuba ng'akolamuko ku nkyukakyuka akubanga waliwo abasambi ate tebana bafuna eddakiika abasambi nga Kode Gakpo kuba ndowoozaako nti ke Kode Gakpo omutandise ku mupiira Nunez waali olina Jota yabadde asamba of course Federico Chiesa then wano mu baaka kimanyi nti ku mulundi guno ayinza okutandisaamuko si Mikasa ayinza okutandika mu kifo kya Robertson kuba Robertson ye wamulaba omupiira omusuubira kono Brad ayinza omuleeta muko kuba naye yayogera nti ayinza okukola muko ku nkyukakyuka naddala nga bagenda samba AC Milan kuba kimanyi nti oluveeyo ate balina Premier League bokiraba naye obuzibu bwange gwenabeera nnyo wano wakati of course ne ba fullbacks baabwe nti omusambira Falerialo ng'alinako Christian Perez kuba Christian Perez ndowoozaako nti Chelsea teyamuwa mukisa gumala ndowoozaakubera nti alwala nnyo naye ye musambi gwalaba nti baali ng'abafunye omusika wa Eden Hazard naye ne Chelsea naye n'abasambi begenzetta nga bulaamaani nti omusambi neyamuta ya nti omupiira gulabika gagwo gwamubola ku timu ya Chelsea so abazanyi bebakyusa manya yabatendesi yinza okuleetera omuzanyi okusigala nga zinakyokyoni Mikayo Modric obamuse so abasambi ebo ababiri kuba basambira nnyo by the way kumusambira Falerialo nti Falerialo ngaogyeko ekyokuba nti omupiira agumanya alina pace kitegeeza bw'obanga gwe Trent ogenda kukola nnyo okubeera ng'omakinga omupoti gwoyo oyo nabiina n'ebyamaani speedi asala ate n'ebyamaani alina speedi asala asalawo mangu ashooting emipiira nti AC Milan Liverpool erabika ebadde tugambe nti ebadde ng'egiyigganya
naye abadde ya Geni Crop obusitegera kuba style ya Geni Crop yanja uloku ya Anslot ya Geni Crop tagena kuwa budde kulowoza obusitegera yajja gufuna tutu akubeyo wakiraba ate wagukwatira bwati mbafo kutuka kati ono yayagala asambeko asubwa ono wagu bagala musoke mukubeko ku nyumba wakiraba nti esimirani ejja kwagala bakwata ku break counter kuba nabasambi abantu yobwe na Christian Pelski olina Rafael Yala tengo Red Molata wali awo ati ne mu set pieces za abasajja sibabi aso Liverpool ene ebintu bingi byokubera nga ekola na dalo nako olwalero nti Anslot ayina okubanga ayigira ku mupiira gwasembye okubanga bamukuba nze gwendoza nti yasamba bubi nti oba bamusamba buli kimu ne tactically obale abasajja bamusinga engeri gye yakola mu sabu twakyogerako engeri abasajja gye bajja nti bakimanya nti Liverpool kasogalawo bano bawinga babo na wano wakati n'otabakiriza nnyo kwetaaya ne mu defense n'obeeranga tokiriza passes kuba Liverpool emipiira egibadde giguddewo esatu egya Premier League ye timu ebadde esinza okubanga kuba passes ennyingi mu ki boxi so bano abasajja banotera mu kibakola nti babakkiriza kubeera na passes ezibadde bakola ki bakola ate ne bakuuma empisa ane bamanya tufuna omupiira tugunyweze so pia tugenda kubeera mwangu nnyo kusaidia anafu aba Liverpool na Dalango Samba atimi anafu aba AC Milan nga mugani tinaye badde tekola bulungi naye eri waka ku San Siro in terms of pedigree bonna kumpi benkana ate n'ekyo kubeera nti San Siro nga bw'okimanyi nti balina ekyo ekitiibwa kyabwe kye beesigaliza na Liverpool egereza emipiira esatu egikimewo gisembyeyo wakuba AC Milan nayo nti kumpi buli omaze mu match eno ng'alina likodi Liverpool emipiira esatu egisembyeyo gikimyewo ku kisaawe ekyo ngirizanya ttiimu bbiri ez'enjawulo Inter na AC Milan jukira bakikozesa bombi oli Inter kiyita Giuseppe Meazza Stadium on Esach in the San Siro choka ne AC Milan emipiira enagi esembye okusanya ttiimu ze Bungereza ebadde tekubiddwa yasembye ku nobula ttiimu ya Spurs ne Newcastle Newcastle yasembye okwetumiikiriza mbu egenda mu Champions League wetavudde mu kibinja so ndoza konti AC Milan bale enabange abasambe bade Bungereza bangi kuba mbadde nerabide n'omusambi ono Emerson akuba nti yeyo akuba kabiri gemo gitutte wa mu bufunzi gemo eyo gitutte edha maliri oba Liverpool ayinza okuwangu ayinza okugyayo waliwo banyukama abagiro nabazanya PSG okuva mu gwanga lya Bufalansa PSG buli omu ayagala agirabe nga talina mba perekete mu Champions League wake badegezezaako okwerwa nalwanako nejimu egivanga emabega girona tendes Michel Sanchez agezezaako ttiimu eno gizengulu ne Barcelona yamukuttemukawo ne bafunamuko ka setback goolo nyakwemu kyayitiridde muko naye Barcelona wadde atera omuyiganye bayirabava mu Catalunya bombi naye girona season ene batatalina bikabulungi kandi kyengambye nti yabadde atanyise bulungi ne Barcelona nje namukwatamu kabaka setback goolo nyiba nyingi ku Aisha so Dortmund bazanya timu ya Club Brugge sauti tizanya timu na Fabas Slovan Abloslav Manchester City bagenda kujja nabo bajja mu Champions League bazanya timu ya Inter Milan Inter Milan omutetesi Simeone Inzaghi eneyisaaye abadde tannalaga nnyo nti nno yomu kubayita ali banene abaagala ebintu byokwekuniza kuniza omupiira agugula era ne liigi mu kugitwala gundi omulenzi ono yalabise bulungi ono omugentina Lautaro Martinez ttiimu erabika bulungi nnyo ate ayongedde okulaga nti ino ye tali ku bino osimanye byakukunganya bannamukadde nga Antonio Conte bino byakola omanyi Conte ayina enkola ze ne Mourinho webagende ewantu banoonya kuba siniya pulaya bagibasuke babakwate mukaawoabamale bagende bwamalize era wakiri ng'afuna abalala mbadde nineetegeeza Manchester City bakomawo mu kiro ekyabulaa bano bafunamuko ekyekango babadde bagwa nnyo mu Man City campaign Man City weyatwalire babadde bagwa nnyo mu Madrid campaign Man City weyatwalire ekikopo baayisa bubi Madrid bamukwatako ne goolo nnyo ku bwereere Bernardo yafuuka Bernardo Man City neyokomawo niyo nga nkambwe niwakubadde nti ne yabagira mu penalty niye baya bajjamu City okujja Madrid yajja nga nkambwe nejja mu Man City mu penalty Manchester City sirowooza nnyo wabawo ttiimu ezigenda ogikanga ennyo mu Champions League nti Inter Milan eyinza okubeeramu ku ezo but nsuubira mu match egenda okubeera ku nze obugombe newankubadde nze nsigala nje wa Man City City amutendesi atulazenti ne mu liigi alota ekinga rodi omusuubira okujja atandike oba ikayigondo genda agenda kwongera okumugumya nti osobola okusamba ne matooka ova kiki yandowoozaako nti ayinza okwagala okubeera nga atekawo ekyokubeera nti katulabe Rodrona ayika ayagala kubeera nga amujja nnyo mu bintu bye kuba twalaba nti Rodri bwe yali nga taliwo nga basitwagolinga naye kati agezaako kuba ngaayagala kukimanyiiza bano banne ne kooki n'okukyemanyiiza okubeera ng'akyemanyiiza so
ndoza nti agena kubanga akola muko na dala enchuka chuka kuba tuchimaye bulunyi ti pep tatira kutasobola kubiranga isiga makutimu mukuba isiga abasambi walaba Kevin bwo yamutandika nga chintu chachi kubisa fode ni mpola mpola nti tamusudde muguluka but woba wewe tagise nyuguruza nti agena kulanga atali iso fode ni ate fode ni nabikola ya so bagena samba timu ya Inter bagena tuwa fine ya sembayo na dalanga yonana ya yonana so noza bokabe bavude mu timu zombi in fact mu timu ya ya fine ya Semba yo kutimu ya Inter Milan ndo zango Jeko Andre Onana then ni Eden Jeko sibe bali ke bisere byo ne bana basambi sofa bali ko bonna be bamu kwa basamba timu ya Man City na dramu pira gwa bo gusembi yo fine ya bo Semba yo timu ya Inter bade tenarabi kabubi nyo na dra wali mu Serie A ndo zango Jeko Napoli abadala biso bulungi Inter naye alabise bulungi nyo season yeno nti yasigaza abasambi be atina yongera mukoko basambe abenjalo kubanga season awedde okutwala ekikopo yalabika bulungi nnyo nnyo yagula abana omuno ono musambi Marcus Thuram namwongera muko atengo redo ina ulwa Martinez asola banga timu ya Inter atine baleta ne goalkeeper yali omulungi na dala yansoma goalkeeper mulungi obo mulaba ne kugwangira Switzerland tubabajjawo Andre Onana nze ndoza anti baleta omuntu atera stilu nga almost chechimu experience na buli chimu kuba yali ku Dortmund ngolaba anti alabika bulungi so timu ya Inter bagala samba timu ya Man City na quality ndoza ko nti ebasinga koko ku quality ne experience of now no mutende so mulungi kubanga tuvudde ku chokubira anti Inter inzo kuba ine bikopo bingi okusinga ko Man City naye omutende so wa Man City ne experience okusinga ne timu ya Inter nayo na nokusinga ku mutende so wa Inter Simon Inzaghi nti Inzaghi ekintu kyagera maso nokubanga atendeka onyumirwa omupiira gwa Inter owogulaba nti teye kuniza egugula lwaki nkugamba kino nti yensonga lwaki laba nti akozesa babaka basatu ebiseera ebisinga ati ku babaka basatu either Matteo Damiani oba omusambi Federico Di Marco omu kubo yagattako ne babeera babaka bana bwe babanga bagenze maaso n'okubanga basula omupiira so kyekyo kyakuba kyekiri ekya bano ba ano kontesi ya kubanga ne ku Chelsea nti babaka basatu ngira tumaya abaita basatu batano kati akubisa basatu batano basatu tuwane na abiranga ulabanga midfield ya abantu kumpi amameka naye nga ne actual sense baddayo ne babera bana basatu ebisere ebisinga so akubisa babaka basatu ahova kine kya babaka abasatu obango gena samba team nga Man City jetumanyi nti elina babolo players abalungi ekintu kineeno olina okubeera nga omusambi ogwosomedde mu bana kuba kyemanyi nti omupiira ogusembyeyo n'omulenzi omudaki teyagusambye Stephanie Devidic ogamba ku Man City no ku timu ya Inter Dennis Dumfries teyagusambye kozi yakubaka namba 2 kuba yakubisiza Matteo Damian ndoza bamani bamujukira then nakubisa ne Federico Di Marco nga bwe bamukwaba bayambako abagattako singa basudde omupiira so kati bwagattako kuba kimanyi ku mulundi guno then Dumfries ayinza omusoma kuba kuluno yamu omuzi olw'ensonga yadde yakava kuki yabadde yakava ewaka na dira okubeera nga asamba kubanga so, site obwogeza ninofuna muno kone ku bantu ababidi aha kuba ate Damian si mulungi kusinga kwani kusinga ku te Damian alabika mulungi nyo na dala match singa ebe data mbudde mutambu zino muli tambulesi so ne wakati wano ne Kero Barrera okusako Enric Mkhitaryan by the chaliyo bebamu ku basambi asofa bakubawo masekati lwakuba nti oba otulidde midfield yaabwe atasobola matchinga ya Man City akuba Man City obanga olina Mateo Kovacic olina ilo kwa ibundo ane wina umusambi Rodri ni experience area of course wano maso baina Marcus Thuram balina ne Lautaro Martinez abamu ku basambi sofa ababadde bakumye fomu ya mwene wolo nono muirani tubajja ku timu FC Porto Mediterranean ya omu Ukraine wolo muirani uyu ne abadde tasamba nyo okusinga atandisa Marcus Thuram ne nono mulenzi Lautaro Martinez ne wakuba wano nga ababiri maso so Man City njisubira okubeera nga agena kola muko ku nkyuka kyuka midfield ye ntagena kukyuka nnyo kuba ndowooza ko nti Mateo Kovacic ayinza okuba negundu ani kuba bobola midfield ya timu ya Inter tetiisa nnyo then wano maaso maaso waneeno twandiraba nga aleseemuko Jerome Doku ayinza otandika kuba luti yagutandika ayinza okuwumuzaamuko Jack Grealish oba Secho nawumuza Savio naleeta Jerome Doku ne nono omungereza Jack Grealish
agenda maso no kubanga bakubawo kati wano maso era Bernardo Silva siroza agenda mutuza ne Kevin De Bruyne na kubanga lwachi nchogera nti ne Manchester yenyine ekimanyi bulungi nti tugenda kubugenyi tugena samba timu ya Inter ateje mpira gisoka jibako olukoroboze okiri ategwo sanga wali masa basajja nga beterezeza era kuwangula guno mpira nga basajja tebana bakubuguma bulungi omwekitegera kyo no kubanga okola owangule nga tebana bakubera nga bagena maso na kubera nga babuguma bulungi so ndoza konti bwoba tunide timu ya Pep Guardiola nti kumpira gwa Brentford Manchester ali waka pose in fact alina waka kwetyard mpira gwa Brentford basi twagolinze muko ni wakadenga ati baguwangude nti okyokubera nga oledo ino omutebi gwendoza nti timu ya Inter bagenda kujja mu mpira gw'onaku olwaliro nga bakimayi bulungi nti timu gye bagenda okusamba ya Manchester eri waka ate mu kubeera ewaka erina kwalite y'abasambi erina Haaland nti yes la auto Martinez mulungi ne Haaland wanjawulo obwekitegeera nti yala auto Martinez ali so hard working Haaland yeetaaga mu kisa gumukola ki so ndowooza nti era kye kiri kyekugambye nti sirowooza nga Adamian ono mba mwetaaga mu kabiri kange ndowooza ko nti Denzel Dumfries amusingako experience ne bidio okubeera nti bw'oba ogenda kujja kutumba Man City ate kye ndowooza nti timu ya Inter bwebanga ezze ku bugenyi sizisuubira kweggula nnyo nti eyinza obutaagala nnyo okweggula neyagala okukozesa kawunta ku ttiimu nga Man City akuba okimanyi nti Man City tosobola gisambako mupiira waayo naddala ng'eri ku Bulaaya kuba nkimanyi bulungi nti ku mundi guno Pep Guardiola era ajja kwagala okukyalenginga ku mpaka eza UEFA Champions season ewedde tekyatambula bulungi nga Madrid amujjamu ku mundi guno ajja kwagala okukola ki nti emipiira gyonna gyonna egyewaka ajja kwagala okukola ki okugiwangula so mupiira ogwo tugenda kubeera mwangu eri ttiimu ya Inter Milan era okukima omupiira ku Etihad Stadium luyinza okubeera olusozi gambala gadde naddala ku ttiimu ya Simon Inzaghi naddala embeera Simeone Inzaghi embeera gye baadde bagenda maaso n'okubanga te basambamu n'okuba nti ebadde tebanaba kubanga basamba nnyo bulungi nti yese wakadde bakola bulungi naye ku bugenyi baadde tebanaba kubeera nga balabika bulungi so ndowoozaako nti ttiimu ya Man City balina enkizo ku mupiira gw'onaku era okubeera nga baguwangula. Okay. Bali vakuze ni bazanya timu ya Feyenoord mpira gino jonna jonna ndoza mu continue midweek egenda kunyumira abantu kuva kuna ku lwokubiri lwakusatu lwakuna fenno twagadde tujikuleetere mulundi gumu ate osobole okubanga omanya timu zo nga bwe zinazanya Man City unaku lwokusatu kakati nno n'embaga n'egenda kubanga ekula Feyenoord kochi mwamwogeredde ebigambo bingi gye yalaze no ku Liverpool Feyenoord yagirekawo kakati yino yo eri mu Champions League nayo ezanya timu ya Leverkusen mutendesi ono twamususuuta nnyo ne tumususuuta ne kakati yakomyewo nga mukambwe mu naye si nnyo kubanga ne muli gyawo bamulijja mukawo ne wankubadde nga weekend ewedde naye ati yafunye gwakuba naddamu namaga nti owa faba ayina ekikopo azanya Feyenoord Cleven is Vesda gye twayitanga Red Star Belgrade yesabia ezanya timu ya Benfica balungi nnyo mu Champions League Atalanta ekyaza timu ya Arsenal game ono yalunaku lwakuna Atalanta ezanya Arsenal sawa nnya ez'ekiro Arsenal y'abantu Atalanta yemu ku ezo ttiimu eziyina abatendesi bannamukadde naye nga bataddewo ku olukoloboze nti ttiimu yaabwe yemu ku ttiimu z'Italy zisinga okuteeba eggulu Atalanta ba Ademola Lukumani bakambwemu balabikira ddala bulungimu tebaagala mmanya Arsenal Daganas wakati nga sijagamba mbu yina ebizibu ne wakati nga midfield yaayo mwenye omuduumizi Martin Odegaard alabika nga obuvune bukyamutwaliriza omukulu Mikel Arteta abazanyi be ndoza bakutira ekintu kimu kwongera ku mutindo gwe baalaga campaign ewedde ogwa Champions League wakati basomoke muko mu quarter final Bayern Munich yabajoga muko Arsenal biki byolowooza byeyina okukola mweno game obutanguwa mangu kutiriika nga Madrid bwe yakola timu ya Atalanta n'egikwata mu kikopo kiri kya Super Cup Madrid okuwangula tuniyo yalira amayamanyi nnyo tuzogamba nti basajja bali bakyagesa bingi balinganga bakyali mu preseason but Arsenal bwe kibyolowooza ate tebalina okukola ku ttiimu y'Italy eno erabika nti no yosi yakatanasi ennyo ttiimu y'Italy eteba goli etokosa ebintu serious nga n'omutendesi agala omupiira ogutambula of course ttiimu ya Atalanta so far naddala waka wali mu Serie A nazo zimu ku ttiimu ezibadde zinaba kubanga zirabika bulungi akuba bakuŋŋanyiza points mukaaga bawangudde omupiira gwabwe gwasoose
yabade esimene yade yakabocha abade inter yabocha ogoza ali nya soka ati basobodo kubanga bali mana ogwangulo kuba frentino omupira bagwa udi na bwauzinga kunatera okugwa azizimu ku team sofezi batatina labika bulungi nyo abata omusambi walono mudachi gwebate yagena ku team ya Juventus Cop Miners, yali musale nyo by the nga bawangula Europa season ewedde ne Ederson kati bakitegeza nti musambi Diruni ageno kubanga kubawa wakati ni Ederson. In fact, gulatiro kubanga gena maso no kubanga wako bisao. Na ye, choku veranga kumainazi ya tamblamu. Ndoza konte chaba kosa nyo. Kubanga already midif